Okay, ogamba otya nate mukwano gwange gwo mulungi akyakkiriza okuba nti otambula nange. Akaseera kakyali kawaka bwe katyo nno nga tukutuusaako ensonga ennene ate era ennywevu ze weetaaga okubanga bw'otyo mukwano gwange omanyira ddala tukkiriziganye. Mu kiseera kino mbeere nga nkutwalako ate wali munda mu ggwanga erya Yemeni okwongera okubanga twekenneenya n'okwetegereza ensonga nga bwe zifaanana. Katwongere okwongera okubanga mukwano gwange tukuba ttooki mu mbeera abasajja ba Houthi gye batonzeewo Yemeni ng'efuuse ekizibu ng'amawanga agakulembeddwamu Amerika bateeseteese okutondawo omukago ogugenda obbayambako okulaba nti balwanyisa omuhuufi ono ayongedde okubanga bafuukira ekizibu. Naye byonna newankubadde nga bakyabikola ekyo tekiremesezza nteekateeka za muhuufi n'ekiruubirirwa kye okubanga kituukirira kubanga abaana bano baagamba twagala okukugira tutondawo embeera ewaliriza emmeeri zonna teziddamu okwetantala. Bw'obanga olina emmeeri yo etiseeko ebyamaguzi ng'eyolekera ggwanga lya Isirayiri twagala obbategeeza puliizi ekimala kimala temugenda kubanga musenvula. Yenna agezaako okuseeya nti nno otwala emmeeri yo egenda kkubwa era waliwo ezikubiddwa zo ezikikombyeko kaakati abalala bangi batuuse okubanga bakitadde era nga olwo n'amakampuni amalala wano getulabye go agakkiriza ne gawanika gagambye wallahi naffe tukitadde ku mawulire getufunyeeko abo abaana bali serious bagenda tukuba munnange OOCL nabo bakitadde. Kitegeeza nti ebyamaguzi ebibadde biyita ku redise byongedde kati okubanga bifunamu obuzibu obw'amaanyi ddala. Katonda Pawulo gye tulaga olabayo oba nze nnengerayo nzekka wamu ogamba otya musajja wa Kabaka Gideon Mugira ambasada Musa Ali ali Muso ogamba otya mukama wange akatongera okusabirako mukama Katonda atereza obulamu mukama wange ebituzoganyazoganya mu bulamu byebyo munnange obulwadde Mungu wabuleeta ng'osaba beere nga bukuvunusa nabo sometimes kiba kigezo ate olumu obulwadde tubwevuma naye ngaate bubeera bulungi gye tuli nga mukama Katonda alina byatuggyako. So kale nkulamusizza nnyo seba ambasada Musa Ali mukama Katonda akuyamba. Ogamba otya Lukidi Kibao musajja wange nkwagadde nnyo waliwo ne musajja wange awo musajja wange awo bamuyita pepa pepa we Juli Levi ogamba otya New Uganda ne comedian Mr. Jinga twolekedde mukwano gwange shipping company bagiyita OOCL nayo emirimu gyayo egimaliriza ebyokubanga ebadde etambuza emaali naye gitwala mu ggwanga lya Isirayiri bagambye entayi mutuleke nnyabula tukyetaaga okubeerawo era nno kampuni njagala nkutegeeze nti yabannaffe okuviira ddala eri mu Hong Kong emanyiddwa nnyo mu kubanga etambuza emaali ku mazzi kale nno bwetu yemalirizanga ekiwunse n'egamba nti bannange ekyo nakyo tukitadde. Babayita ba OOCL Orient Overseas Container Line Orient Overseas Container Line bebo nno abatuuse okubanga emirimu bagiwunzika bagambye nti we have stopped delivering cargo to the Israeli regime amid repeated warnings by the Yemeni army that it will prevent the passage of all ships bound to the occupied territories in the Red Sea. Kale nno abasajja batulabudde okumala ebbanga kabanga ne batukakasa nti bagenda kubanga balemesa buli meri yonna etwala emmaali okwolekera eggwanga lya Isirayiri. Abasajja okulabulako ebatandise okubanga bakuteeka mu nkola ne batulaganako nti basobolera ddala okuba ne babwatulira ddala ekyombo kyonna ekinatuuka okubanga kyesegereza ne kiremerako okwagala okubanga kiyita mu Red Sea. Abasajja bano aba OOCL batuuse okulangirira okusalawo kuno mu statement gye bakoze olunaku olwaleero ng'abasajja aba Yemeni baakamala okuddamu okubanga batajetinga container ships endala n'ezimu ne zituuka okubanga container zibaddeko nga bwesi omukwano gwange ziyiikayo mu mazzi. So kati batugamba will stop cargo acceptance to and from Israel with immediate effect until further notice. Ebirala tujja kubabuulira naye lwakiri olwaleero enteekateeka yonna eyimiriziddwa. Ajjukira nti abasajja bano aba Yemeni bakoze ennombe ez'enjawulo okumala akabanga naddala ku mmeeri ezibadde zimanyiddwa nti za Isirayiri n'ezo ezimanyiddwa nti nozoolekera ggwanga lya Isirayiri. Ekyo tukirabyeko ssabbiiti lwakiri ezivuddeko emabega. Bakola bino abahuuthi nga batukakasa babikola in support of abasajja abafirisuuti ab'e Gaza who are under brutal attacks by the occupying regime nti bwabanga omusajja
mu Israeli yafuse ensonga atulugunya ata asanyawo nabanetaka ebyabannaffe abe Gaza tetuyinza naffe kubanga tumuleka mirembe ayine yine tuyina okubanga lwakiri tumuyambako okusobolira ddala okulaba nti avunti abasajja abe Gaza abavunuka obutugumbuzi n'okutulugunyizibwa okuba tusibwako abeggwanga erya Israeli abalwanyi bana abahuthi batuuse okwongera okubba ekirayiro ne bakasanga ebagenda okwongeramu okutabula ne kasukaali mu nnumba until Israel stops its own slaughter against Gaza bwe balituuka okubanga bakomya ennumba ze bakula ku bannaffe ab'e Gaza naffe lwetujja okubanga tukomya ebyokubanga tubalumba obulumbaganyi sinzigu nga buno bwe mugenda mu maaso n'okubanga bwe mutyo nno mulaba kati nno gye butuukidde olunaku lwaleero ng'abasajja gamba ng'abeggwanga erya Amerika benteekateeka bagamba za kutondawo omukago ogugenda okuyamba okutaasa ensi eno bw'oleka bana abasajja okutandika okubanga batiteganya ebyentambula z'oku mazzi emaali eyina okubanga bw'etyo etambuzibwa okuva wano okutuuka ewalala olukitegeeza nti ebintu bbeeyi egenda kubanga yeekanama nnyo products ezeetaagibwa mu mawanga Israel n'ewalala yonna bwe banaatuuka okubanga tebakyaziina mu bungi olw'ensi egenda kubeera etya kati Amerika egamba twetaaga okwongera okusembeza ebyombo twetaaga okwongera obungi bw'amagye naye nga twegatiddwako amawanga amalala gajje gatuyambeko ekintu kino okubanga tukikola era kuge tufuna kiraga nti Amerika yogerezganyiza n'amawanga ag'enjawulo omukago gubeeremu Abamerika abasajja Abaisirayiri abasajja Abasaudi abasajja Abamisiri Abangereza of course n'amawanga amalala basobole okubanga bajja bagombe mu Red Sea nti senga Houthi egezaako okuddamu okutonda embeera erumbagana ebyombo nabo babeerenga bajjambalira mu kusooka Eliezeri Marum ono former commander in chief of the Israeli Navy tugambye bamuyita Eliezeri Marum yaliko omuduumizi w'amajago okumaza ag'eggwanga erya Israeli yagambye 95% of Israel's imported and exported goods pass through the Red Sea n'agamba Yemen has imposed a naval blockade on us aba abasajja kino kye batukoze bakitukoze ate nga kya tabu nnyo kubanga ebyamaguzi ebiyingira Israeli n'ebifuluma Israeli 9-5 ku buli 10 biyitawo kuredisi kadi kitegeeza bwe tuba bakuddamu kubitambuza teka tibiina kwekoloobya eri ku Mediterranean si bikirire South Africa bigende oba bijje ekintu ekigenda okubanga nakyo atera kikalubya bukalubya obulamu amawulire mu ggwanga lya Israeli gamaze okulipootinga nti Yemeni okutuuka okulemesa emmeeri okuyita ku Red Sea naddala mu kagolomolo aka Babelman Double Strait kitegeeza that ships have to travel 13,000 kilometers to reach Israeli ports of which tegedde ababadde bayina okutambula kilometers 10 ruka olubagenda kwekolubya kilometers omutwalo gumwenkumi 3 this means a delay of several weeks in the delivery of cargo tegedde sabiti eziwulira ko ddala zibayina kati okubanga bamala kumaze okutambuza emali mukwano gwange efaanana ku bwetu kale nno embeera bwetyo bweri nga makampuni kitegedde nti manje ageeyongedde kati okubanga mukwano gwange gasalawo okujenta mu by'okutambuza nate emmeeri zaabwe ezibadde zitwala emmaali mu ggwanga erya Israeli.